matter in which the accused persons are charged of is one that is bailable by this honorable court, and that is assault, Your Honor. And secondly, Your Honor, all the three accused persons have school-going children, Your Honor. And considering the fact that this is a school week, school began this week, Your Honor, which puts their families and children at risk of missing out. Kabatanda na babula ko musobola okwatibwa ne wabawo sente za nyumba kusasanga complaina nti baba julisi mukimanyi ekyo nti nakyo kisobola waviirako okusazaamu okweyimirirako mukimanyi ekyo ekkooti tugisaba obwenkanya esale omusango mu butuufu erabe biki ebyayonooneka abaana baabakuba amaaso gaago gabaluma yadde bateereddwa ate tusaba balekeraawo okujjanga ku kibanja kyaffe nga bakitemaatema nga batunda bo nga balya ssente nga ffe tubulwa we tulima